Mu myaka gy'ekyenda, gavumenti yasalawo okutunda ebintu by'eleddukanya bingi ng'egamba nti byali bifuuse omugugu gy'eri ate nga tebikola magoba. Enkola eno yakazibwako erya privatization yaviirako ebitongole bingi okutundibwa nga muno mwe mwali n'ebyagi bya gavumenti. Ebyagi byali byateekebwawo n'ekigendererwa ky'okuterekamu emmere eyinza okozesebwa mu biseera eby'ekyeya. Speaker of Parliament Rebecca Kadaga y'omu kati ku bakungu ba gavumenti abeesowoddeyo okusalira gavumenti omusango olw'enkola eno naddala bwe gutuuka ku nsonga y'ebyagi. Sometimes I don't know what we do as government. We had silos in Kyazanga, we had silos in Jinja, and then this madness of privatization came and we gave them away. And I don't know what benefit we have, but I do agree that we should discuss how to support the rest of the country in establishing silos or warehouses to enable them look after the produce and enable us to use it during times of scarcity. Kadaga abadde mu kibuga Fort Portal ng'aggalawo omwoleso ogugendereddwamu okukuma obutonde bw'ensi nga guno ogukulungudde ebbanga lya ssabbiiti nnamba ategeezezza nga ekyenkyukakyuka mu mbeera y'obudde bwe kisaana okukwatibwako mangu. We have been very good at making laws, but we are not good at implementing them. For instance, we ought to have had a tree fund. We are talking here about the, you know, funding for seedlings. We ought by now, 15 years ago, to have had a tree fund. And yesterday when I was in Kyankwanzi, I told the government that it's time we did that. Preparing meals for students and prisoners requires massive cutting of trees. Tree cutting will reduce when government introduces energy-saving cook stoves in schools, but also reduces tariffs on electricity to enable Ugandans use electricity for both lighting and heating. Ku nsonga y'okussa mu nkola etteeka erwanyisa obuveera, Kadaga agamba nti okuggyako ng'amateeka ku nsalo ya Uganda ne Kenya kikyali kizibu okulwanyisa obuveera mu Uganda. When we stop on the Uganda side, the Kenyans smuggle here. So our ban is helping the Kenyans to smuggle into our country. So we need to find a solution how this can be done because the buveera still coming in but now from Kenya. Bo abakulembeze mu kitundu kya Rwenzori baagala gavumenti egunjewo banka y'abalimi kiyambeko okukendeeza ku kwonoona kw'obutonde bw'ensi. Omwoleso guno gwe gugaddewo tabamiruka w'abakulembeze mu kitundu kya Rwenzori mwe babadde bakubaganyiza ebirowoozo ku ngeri ki obutonde bw'ensi gye buyinza okukuumibwamu nga gwategekeddwa ekitongole kikabale Research Resource Center. Julius Nkandwa, NTV.